tekyali munnange ate kulanga kulala. Omuyimbi King Saha ye yabalinze dda munnange ate wali munnange ate Kololo. So ekibadde okusinza munnange ate mu kifo wali Sound Shake, Spice Diana n'omuyimbi munnange ate King Saha. Ngenda kubeera nga mbikuzannyiramuko mu maaso awo muganda wange ku byentegeddeko ekigenda okubeera e Kololo okusinziira nga ebyali munnange ate wali mu Kampala. Ng'ayita omuyimbi munnange ate King Saha mu kibuga nga atunda munnange ate tiketi ze. So kakasa nti osubscribinga kw'ossa ate n'okulayikinga video kasita obeera nga tonnaba wabula nga bw'ogezaako munnange ate okulaba Bonabuzibe kasita bucha. Ekibanja kigenda kugona ki? King Saha, I love you so much. Kwagala nnyo. Nze sente zange nezenkuwa tezimala ate oba ngoma atya paka bulamu nze sikubanja. Omuyimbi Spice Diana babadde beeguddekoko munnange ate n'omuyimbi King Saha teebereza ekigenda obeera ku stage muganda wange nga bali mu kuyimba oluyimba lwabwe olwa Best Friend. So nga boogezako okulaba Sound Shake ebadde nga ekolebwa mu katambi ako ke mbadde ndaba akabadde katambula munnange ate ku mikutu egy'enjawulo kw'ossa omusajja ategese stage. Jjukira nti nno yakozeseza munnange ate aba Fenoni. Inange kamba kwate mwepanga panga. Era nga bwogezaako okulaba by the way muzigo mwereere kubanga stage nnene okuva emitala paka munnange ate emitala. Kakati n'abamu bagamba nti nno Kololo eno baali bagyesunga dda. Kololo eyo twajagala dda. Nkugambye Kololo eyo twajagala dda. Katumale okubalagako kye bayita amanyi g'abantu. Mama nnyabo eyo Kololo twajagala dda. Kololo eyo twajagala dda. Nkugambye Kololo eyo twajagala dda. Katumale okubalagako kye bayita amanyi g'abantu. Mama nnyabo eyo Kololo twajagala dda. Kololo baali bagyesunga dda abantu. Kakati no munnange tekyali kulanga kulala lwe lunaku munnange ate olulindwa. So kakasa nti osubscribinga ebisigadde tujja kubeera nga tukuwa update yonna gwe kasita obeera nga osubscribinze muganda wange obeera oli ku muzigo mwereere.